Ekituufu kiri nti ebintu bino ebifuluma nga bifulumidde mu mateeka ngaebyafuluma, kuba twacomplaininganga nnyo ku sente zisima zivudde eggulu, bazifunye mu cash, okitegeera? Nze ndowooza ku luno bwe baba nga bazifunidde mu mateeka, kiri eri oyo alina interest, kuba kyemmanyi ku SACCO ziba ziyina akakiiko akazitwala. Era Baba ne kitegeeza bakola reports ez'enjawulo ne baziteekawo awo. Kiri ekintu kyetukola olaba parliament nga ebadde esaasanya sente, abaagala okumanya babadde nga babimanyi munnaaye. Abantu nga ripooti bazisomera nga bagamba nti bwe mulimanya engeri parliament gyesaasaanyamu, mujja kwesika. Kakitegeeza nti ku luno abaagala okumanya sente za federation bwe zigenda otambula tebalina kulinda kuba reaction, basomenga reports ezinaakola ki, ezinaavaayo, kubanga olwaleero ku federation neweba ekumye SACCO, neweba ekumye reports, waliwo buno obukiiko obulala butwala SACCOs ezo zonna, reports ezo zikola ki? Gye Zirabwa. Era kyova olaba ne parliament kati abaana ebagikubira balina reports we bazijja, we zakola ki, we zateekebwa. Kiringa era parliament erina Hansard. Omuntu abeerawo ng'acontestinga, "Omubaka wange ayogera nnyo mu parliament," biki, bavuga, "Ah, agenda ku Hansard okebere bw'aba nga abadde ayogera byonna, bijja kukola ki, bijja kubaako." Kitegeera? So nze nzikiriza, nze ng'omuntu, ensonga za federation sijja zibeerako nnyo ne sente zaabwe ze bakoze ki, ze baafunye. Abalina interest basobola okusomanga ki, okusomanga reports zaazo ne bazikola ki, ne baziraba, kubanga nze ng'omuntu kati nga nze nakyogererawo kuviira ddala mu ntandikwa, sikkiriziganya na ngeri federation engeri gye yazimbibwamu. Nalabira ddala ng'etandikidde ku wrong note. Kati olwaleero sisobola kwefuula nti nfaayo nnyo ku biki ebikola ki, ebigenda mu maaso eyo. Kitegeera, ebiseera ebisinga oyinza okyesibako nekikulumya mutwe gwaki gwa bwereere. Wabula interest nja kuba ngiyina ewantu wamu wokka: omuyimbi agenda kuba yeetaaga kuwaayo ki okuba nga asobola okufuna ssente, kuba nawuliramu element y'okuba ki nti omuyimbi yeetaaga kuwaayo ki, kuwaayo music. Kati bwe kiba nga omuyimbi ateekeddwa kuwaayo music, then tuba tulina okweducatinga abayimbi ku consequences ezinajja singa music we anaaba amuwaddeyo ssente zezikola ki, ne zimulemerera, kubanga ne banka eba n'obuvunaanyizibwa okubuulira oyo gwegenda okuwola consequences ezinaabawo singa ssente banaaba bazitutte ne zikola ki, ne zibalema okuzza. Kati ndowooza ebibuuzo bye tulina okubuuza Edirisa Kenzo Musuuza, president, nga tumusisinkanye, sente zazze, biki ebyetaagisa omuyimbi Zomeka. okufuna sente? Nze ndi ku Omuyimbi kyammeka. Kati ninyo Ekyammeka wabanga is not willing to reveal. He has to. Genda osome, bagiyita Public Funds Management Act 2015. Agaize kyendowooza About the public tuli mu funds. kukaka muyembe ogulina time y'okwengera, gwengere kati ntambi. Anti akatali Kati ninyo kabbe. ntambi. Tubammye obudde. Olaba seimo kiri bwe kiti: abantu babadde nga bacomplaininga ku sente z'abayimbi nti teziri formal. Kati zizze ziri formal. Bwe baba baganye okikuwa publicly, genda mu formal structure, report zigenda kubangayo, okole ki, osome bw'oba ng'olina interest nga gwe okyoyagala okumanya zazze mmeka. Anti ekiri formal Era ekiri kyemmanyi formal kati kirina ninyo okubeera Tambi, nga kati ninyo tetukaayana bukayanye ne gundi eri bwe yali ejja budget supplementary yafulumizibwa ne balaga nti sector eno efuna bwe ziti, eno efuna bwe ziti, eri efuna bwe ziti. Kati awo oyinza okutandikira obbakwata nogaa nti bano babaga balina bbawa bwe ziti, zituuse oba tezikoze eki, tezituuse, naye zonna empapula ziba zigenda kubaawo. Ki olina kugoberera paper trail nti ojja okuba omuntu ng'omukubira ku bujulizi nga bukola ki, nga weebuli. N'ekirala- Ku luno kibayambye, empapula weeziri, mugoberere ekyo. N'ekirala, buli we twesiba ku tubulye sente mmeka, tuli mu kuziba ensonga ennene. Kyetaagisa ki okutwala sente ezo? Era abawaddeyo ekyo bwaziremererwa, consequences ziri Kubanga ki? ze tuneesiba ku sente mmeka, waliwo bagenda okwewola, ate era tubeere bamu abagenda era okwongera okugadda eddoboozi lyaffe kwabo bali babatwalidde music nga tuvunaana Kenzo, baali bawa myaka emeka, tumugabe, "Musajja gwe oli munnanfuusi, lwaki bayimbi banno wabatwazaayo music?" Kati bamukola ki? Bamutwala. Ate nga naye osanga ayinza okuba tannakiraba mu ange we kibanga obukwakkulizo bwakuwaayo ki. So nze ndowooza nti nze omanyi lwaki federation sitanya okwagala gikuba, nti federation twatandika ogikuba nga tennameruka. Kakati ekubiddwa nnyo nti ne tetugifuwadde na budde kubaako kalungi ketugikola ki, ketugirabako. Kati sente ziba zafulumye, nze ndowooza eyange tubawe obudde basooke bamessinga up. We bamessinga up, then we come out. Kuba ekiri ku kino kye batalina kubuusa maaso, ku luno agenda omessinga up, agenda messingira up ku lupapula. Kale kakati